wiche wede ne Hilda Bahati twayogera ku kusomozebwa abantu abamu kwe mwalina mwabuuza ebibuuzo byammwe ne nagezaako okubiddamu n'ebyali bingi tetwamaliza ne tusuubiza nti ne wiiki eno tugenda tandikirawo naye waliwo omukyala yakuba essimu sijjukira yakubira kuvaawa ng'ayagala kumanya ku mwami n'omukyala ani atandika ensonga ziri ez'omukisenge bibaawo n'oba nga ono kyeyeetaaga oli si byaliko mwembi oba nga mwagande nga temumanyi ani atandika tutandike n'omukyala oyo kuba tetwamuddamu wiiki ewedde Hilda sooka obuuze ku bantu. Yes, batulaba mbalamusizza mwebale nnyo okuba nga mwekumidde ku NTV ate mwebale nnyo okuba nti mujjumbidde nnyo okuyiga n'okuyaayanira amagezi. That's the best thing you can do for yourselves. Abakubye amasimu, abazze okundaba mu buntu ne twogera, ate era ne ka clarification ke njagala okuteekawo. Most of the times omuntu bw'akuba essimu aba ayagala omuweera amagezi ku ssimu, naye saagala kubeera misquoted kuba nsobola okugamba ekintu ku ssimu n'okitegeera era bulala olw'okuba sirinaawe sisobola kiclarifyinga ensonga lwaki mbagamba bw'onkubira twala akadde kola appointment jangu ku office nja kuwa obudde tutuule twogere kyekyo ekintu ekisinga kubanga ensonga oba ojja kubanga ozinyonyose bulungi naye nga okubuuliza ku ssimu mba sijja kuddamu lwakuba mba saagala obere misquoting oba ogambe nti gundi yaŋŋamba nkolebwe nti ate ng'oluusi wakitegeera bulala kuba bwe tuba mbizibu oluusi ensonga tuzitegeera bulala naye omuntu bw'obanga otudde naye n'akutunuulira amaaso n'akunyonnyola ekintu body language n'olaba oba ali frustrated kubanga abantu abamu bajja n'ebizibu ng'ate sinakyekizibu ng'ekizibu kiri walala nnyo naye olw'okuba kino kye kisinga omuluma ate era obeera nnyo mu sessions oba mu meetings oba mu ki kati most of the times n'obeera frustrated naye kola booking to meeting then twogere ndaba nga kijja kugasa nnyo okusinga byonna. Okay, omukyalo y'ekisenge ate nkiwa bangi beaffectinga bangi nnyo tukyalina enkola eyo oba nti omukyala alina kulinda alina kufiira mulinga naye ate abaami baagala nnyo abakyala abatandika ku nsonga ezo. Kakati ngaffe bwe twagala okwagalwa omuntu akulage kubanga sex oba ebyomu kisenge ffe ng'abakyala tuba tulaba nti omwami anjagala y'ensonga lwaki ajja gyendi naye ate n'omwami naye ayagala okubeera desired ayagala abeera awagambe nti mukyala wange anjagala anjayaanira mu nsonga eno ekitegeeza nti kimukolera bulungi okiraba kakati nga ffe bwe twagala okuwaanibwa bwe twagala okulagibwa attention naye ayagala omulaga attention so tekiriiko okugamba nti mwami yekka nti nnina kulinda waliwo abamu abazze amaze emyaka 10 mu bufumbo amaze emyaka 15 naye omwogera ku byekisenge n'alyoka tanzaayo ebintu binkwasa ensonyi n'ogenda okulaba ng'akwata mu maaso ng'akola ki alina abaana nga bataala abaana waffe wabafuna otya kyetagisa okusonda amaanyi amayitiri kufuna abaana nedda nti kakati obulombolombo bwe bulina okutemebwawo wajja ojjukira omwami yakubako wano essimu n'agamba nti nze omukyalo wange simulabangako ng'ali mu kasuuti kali aka Adamu ne Eva obanga kugamba ye amulaba yeesabisa ayambadde bina ayambadde ne mu kisenge bw'ayingira yasibye ekireso oba kyasiba wiiki namba tachozezza oba ayambadde yena yeebisebise naye bwe twogera kubanga oluusi twogera nnyo okugeraageranya bw'ogenda ow'omulala oba bano abagamba nti abakyala ba bad girl batumaliddewo abaami oba bakampasa oba baani ogenda eri ssebo nga kajja kamudola kali bwereere oba oli awo nga si byali naka atudde alaba tivi agenda okulaba nga omuntu avudde eri ajja amwewubyeko amutuddeko ogenda okulaba nga emotions zitandise kubanga toyitewetaga zijja Masaka oyita nazo kakati ng'omukyala naawe twala eddaala kiyinza okuba si kya buli lunaku ate oluusi oyinza okubeerawo ng'onyiize obanga naye alina ekimusumbuyeemu oba takirowoozezzaako naye nga sigamba nti ayinza n'okuba nga ye mwenyini alina gye yavudde yalidde obumpwankimpwaki bwe kati gwe n'obeerawo n'olinda mmande nekitakola tuesday mwezi mulamba oliyo kutidde gwoyaawo oluvaawo ng'otandika kunyiiga
ensonga ate obakubi aha ensonga ziva wali ebyo mutsenge bito anga sibirunje era frustration ogiraba kwa fuluma samba maflaska yombesa omukozi akola chi nebwa velinga akamwenyu mwenyu kuekali ajeno ngabuli chimwachi kwata ampola agamba yite mwafumbye yite mwakoluze chi buli chimwachi kwata mbuntu bulamu so to wanyo muntu tomutika buvunanyizi bantu gwa ino kuchikola luberira naye ajatuka ko kubanga omweta agoba tomwetaga ee naye ajaza chirimo kwegendereza okuchitandika abafumbo chinzo kubera ko mchala nzo kutandika ne waliwo wanongoli akukwana bukwanyi out of the blue note andika okweso kasoka anti kakati ere ebintu ebyo chiva munonda ya muntu musingi gwa bino ebintu byo nabyo ba relationships owo utabamba kuko mu mamaka butandikire no mu relationships kati mu relationships okuja ko nga mugambye nti ah fete tugenda kwegadanga nga tetuna wakufumbirwa naye ate bwemba mtu sekudale eryo era ekitegeeza ono mukwano gwo osobola okumweyabiza musobola okwogera nabagamba nti mubere n'omuzannyo makati gammwe muleme kutwala nnyo ebintu bya serious nti kakati ebyaffe biriko formula bwe mutuuka mu nju musooka kulya mmere ate ne mulyoka mugenda bireme kubera ko formula kubanga formula efuka routine ne mukikoolu abantu abali ko abakohabiting oba ababeera bonanga sibafumbo oba mukyali mu relationship nina mwesebe bintu nemuteeka mu formula omuntu emyaka 10 mbufumbo abere ne formula nawe ali mu relationship obere ne formula kitegeeza mugenda kuweka wanga bukyali na ye omuntu bomulaga nti aa lero ne bwetubeera mu dilo nga tulaba TV deji bintu bisobola okugwerawo oba lero bwetu tubanga mufumbiro nge munjute muli nnyo bantu oba abana bagenze for a weekend bisobola okugwerawo so waberewo freedom and flexibility kubanga iye nsonga lwaki temugenda bikowa tokugira feelings oba ulira choyagala sa oyu mugambo ate oli na ye abere ne polite way of turning you down omwagalwa awo bwabanga sikyaliko aina right sikyayagala yes naye ate katajiitiriza oyina okungamba mu ngeri gye nakitegeeramu not to hurt my feelings wanga abafumbo bamwe abagize gye ndi omukyala agamba nti ha navudde mu kakuukulu kange nengezaako nange nenyambala otuntu nenzija ngenda okujja ng'olusibi alina kangamba agenda kulaba mpiira oba agenda kukola oba ayina phone call gy'ayina okukola oba okitegeera agamba I felt embarrassed nagenze ne nebaka nenda yida nengamba sigenda kubiddamu kubitandika kati olaba botazil mu munno naye songa ate omuntu bwobanga omugambe n'omugamba nti either omutwe gunnuma oba situation n'omugamba nti ebintu olwaleero sibirungi I really feel stressed oba si kugamba naye abagezaako okuteeka mu mood naye bwobanga okiraba nti psychologically tosobola kuyingira mu mood eyo ate at least muweko attention muyoyoteko omukole ki then after that okimulage nti omanyi leero tekisobose naye mpaamuko ku budde oba sikyo mpaamuko ku ssaawa neekuŋŋaanye kuŋŋaanyeemu ebirowoozo bidde wamu oba nja kukuzuukusa oba ku makya with a promise si kugamba muntu nzijaako engalo oshege kanawe lero sirimu ndeka nawe sirimu mudo litimayiganga naye ne bwobanga toli mu mood munno kubanga abakyala twemanyi bulungi waliwo wootuuka nga okikola lwakuba munna akyagala naye maybe olwokuba si lwakuba nti gwe okyagala naye abaami ye essaawa yonna abeera ready olwokuba emirimu gye giyinza omutawaanya stress biki byonna biyinza okumutawaanya kati soma naawe feelings za munno mwetegeere otegeera munno okay webalenya Hilda abalina ebibuuzo nga mubadde temwabiweereza ogenda mu simyo weereze SMS genda o typing amwase mutalika wa kabanga tekawo kyobuuza oweereze ku 6565 Hilda waliwo wano omwami ekintu kyekya neewunyisiza awandise kuvaeyo mu Busoga nina mukazi wange namujja Nairobi Kenya naye bw'agendako ewaabwe amalayo omwaka n'alyoka akomawo nkole ntya kati yagenda nga 5 November 2014 takomangawo naye nga nkubira essimu buli lunaku anti kakati era ekintu kyenjo okubuuza bw'oba ng'otulaba essaawa eno gwe ekifo kyo ng'omwami mu maka kiriwa kubanga kindabikira omukyala yatwala ekifo ky'omwami ye mwami mu maka
yasala uchi cha chichi cha inokola kubanga botunulira embere eyo jiteke vice versa jakula anti zensongezi singo obunji nti omwami yagenda kucheyo oba yagenda anti kunonya milimu takomawo miezi 5 mwaka mulamba oshitegera ngomuchala asigala anakaba agamba banango bankoze nti abo bakomawo di sibanyo baje akolo babageze kuleba ku family anti kakati nebo abagenze kulaba ku family yagoga chali maka omwaka mulamba abakulekedda nebo abakubira buli lunako ekitegeeza waliwo abantu nga bagamba nti abo abataliwo mu misinga naye bwabeera okumpi mba mpulira bubi nga siri nagde ekitegeeza kale katugeza agenda kudda November ino tugenda jitu kamanti amanayo mwaka tegenda November last year akomewo tugamba agenda kudda otandikire wanawo oyanjuluze mikono ti sweetheart welcome back agenda kuisaba emyaka emirala 10 aliyokaddeyo oba agenda kulinda next year agende omuntu omuze tegusobola kutwala banga tegusobola kutwala banga deni era ojja kumala akaseera amaladeyo naye kiki ekiri eri okujja ko ngo inasho tatugambye nti yafuna omulimu eri nga ebintu tebyali birungi wano nasala wagenda akole echo that is understandable naye ate unawe ekitegeeza osobola okufuna bwe kuba kuchala nga agenze wakabu kulaba bulabi bantu waliwe ekikyamu obwo si bufumbo okujja kubanga waliwo embeera nyingi esobola okubeera okuleetera abantu okubeera bwe batyo eitha ebintu tebyali birungi n'omugaana asooka obeereka awaka oba okitegeera naye omukyala bw'abanga ye yeesitula mu maka ge agenda akyale ewaabazadde be n'amalayo omwaka waliwo ekikyamu reclaim your manhood in that marriage tula naye omugambe omanyi si kumuwa ultimatum niyo mugambe nti buno si bufumbo obubanga osobola okumalayo omwaka nze kitegeeza obanga ngambye yo mukyala omusajja alina faithful nyo bebo ba good boys betwayogerako ekitegeera ekyo tokikola bad boy n'asigala ng'akyali awo osanga omukyala omulala nga yasenga dda mu nju ng'alina n'omwana mwaka mulamba ne bw'oba omukubira buli lunaku okitegeera kati naawe olina okutuuka ekiseera n'omanya nti enough is enough n'otakwata na simu ye you demand time to talk n'otuula naye n'omugamba nti kati njagala kumanya ki ekigenda mu maaso tuli bafumbo tetuli bafumbo lwakuba tetutegeddenanomala n'otambuzaako eno kati mbulira ogwawa salawo oli nange oba toli nange bw'oba ng'oli nange ne bw'oba ng'ogenda kukyala ewammwe tetuganye osobola okukyala ne bw'eba wiiki ne bw'eba wiikisi bbiri ne bw'onsaba omwezi n'ogamba nti oba kangendeko ate nawe walina okubeerawo ensonga okitegeera kubanga amaka tegasobola kubeera amaka nga mwenna mulowooza nsonga yanjawulo oba sayidi zanjawulo abantu ababiri tebasobola tambula wamu okujjako nga bakkiriziganyizza kati gw'olina kutuula naye ate n'otalaga nnyo nti oli saagala kukozesa kigambo chibi naye nga toli mugonvu nnyo tokkiriza nnyo buli kye bakuwa gwe kyokkiriza ngenze omwaka nti bayi bwe nkukubira nange ntandike sweetheart mugambe nti enough is enough ekitegeeza gwamuwa amaanyi agamubeeza eri ate akimanyi nti tolina gy'olaga ye gwe wasiima yekka yekka ekitegeeza ne bwagenda mu nsi yonna gwe ajja kukusanga awo era ng'olinze nedda don't take that position kubanga kiruma gwe tula nayo yogere naye kebebale nnyo Hilda katumule mukatono nnyo tewerabira kuweereza kizibu kyoba kibuuzo kyo ku 6565 ale kwekumira ku NTV tuline Bahati Hilda tuddamu addamu bibuuzo byammwe Jamila wanagamba maze emyaka 5 nga siri mu mukwano naye mu kiseera kino nagwa mu mukwano n'omuntu mu kusooka twawuliziganyanga wabula kati takyafaayo takwata na simu yange oba agamba nti ajja kunkubira but I'm deep in love in college amaze emyaka 5 tali mu mukwano ate gwagudde naye mu mukwano naye alinga sibyaliko kakati ekintu kino era tekiddayo ku choice ekyo bulijjo nkyogerako era gye tukoma okukitegeera gye tukoma okuba nga tusumululwa oba tusumulukuka ekintu bw'oba ng'olaba kitandisa amakoona koona weebuuze ky'oyagala okubeeramu obulamu bwo bwonna bw'otyo bw'oyagala oyagala okukubira omuntu atakwata masimu oyagala okusabiriza omuntu nti njagala kubeerako naawe njagala kukulabako omuntu oba tayagala kukulaba aba takwagala omuntu bw'aba tasobola ku returning a missed calls aba sibyaliko kubanga omuntu bw'aba ate nga tusigama nti kateyamba nti tasutaina sente tasobola funa bitano bikuba simu okitegeera kakati ate twagala nnyo ekintu kye tutaafune
most of the time. Bitano bikuba simu. Esimu ye kubere kumpi tumanye mbo ye receiving a receiving zikuona ali willing okuba. Na ito kwat. Kwa kuba. Ate toyina bitano bikuba. Ee. Ate nebo yagalo okulaba, ekitegeza nebo yagalo mulaba tamulaba. Wota kwati desimu ekitegeza nokumulaba kizibu nnyo. Okitegeera. Ekitegeza nokumufaako ng'omuntu kiba kizibu nnyo. Ekitegeza omuntu ono byonna ebirungo ebikwatagana n'omukwano tebiriiwo naye ate gwe mutima owulira gw'oyagala. Ate kakati onsoberera omanye ensonga lwaki ayinza okubanga amwagala. Omuwala ono amaze emyaka etaano tali mu mukwano. Ekitegeeza ekimubeezaawo emyaka etaano yali heartbroken. Bwe yali heartbroken, maybe yali heartbroken, most cases in such scenario yali heartbroken n'omuntu gwe yali ayagala ennyo. Nam idolizing. Nagamba nti omwami aba and rejecting nze tanjagala, he has dumped me, na ye mbadde nkyamwagala. Okitegeera. Kakati n'anoonya omusajja afaanana oyo. Kakati n'amubula for the 5 years n'asigala ne hateeki ye. Atuusa afunye omusajja afaanana oli. Na ye nga just like the other one didn't want her. Even this one does not want her. Kakati most of the times twina patterns ezo. Oja kulaba omuwala n'omubuuza nti wali mu relationship meka nakubalira relationships tano naye nga basajja bonna bali bafaanagana. Bayinza okufaanagana enjogera, bayinza okufaanagana mindset, bayinza okufaanagana physical appearance nga ye bebo baali attracted to. Naye nga in most cases bonna bwe baba tebamwagala bonna baba tebali mwagala. Okujjako ng'akyusiza deliberately n'agamba nti omanyi noonya baswaga naye kakati kanve mu beswaga. Bwe mba ndina omuntu asobola okundabirira bagaana nnyo abaami abasobola obbalabirira abasobola obbassaamu ekitiibwa kubanga tebalina swaga kwabo tebalina swaga oba tebali mu kifaananyi kiri kye baagala n'agamba nti oyo siri mwagala oyo siri mwagala naye waliwo w'otuuka and you have to compromise osobole okufuna ekintu ekisobola okubeezaawo for the rest of your life. Nova mu idolizing oba fairy tale egamba nti Prince Charming agenda kuva eri akukwa kulewo akutwale mu lubiri mu bereyo naye ayina baala bw'omulaba weka kati kiva mu ndowooza kyusa endowooza yo is that what you want bw'oba olabye ng'ekyo si ky'oyagala nga tojja kusobola buli kaseera to run after a man then withdraw. Okay. Waliwo noono Diana, agamba, I'm dating a guy 2 years younger than me. His mom doesn't like me. Teta gava and sex is after me pleading because he has a heart problem. Okay. Katika lunji chakalia. Those are four different issues. Mama tamwagala. First, the year. Yeah, the year age. She's older than he is. She's older than Mama tamwagala. Mama tamwagala. Ono mukodo muzibu. Sex na iwa kwegaidida. Kakati, number one. Agambye nti mama we tamwagala. Age difference doesn't matter. Osobola okubeera 5 years older than a man. Ennaku zino, amen. Ebintu where things are interchanging. Nga bulijjo tujja tukyogerako. Abantu abaagala okusetolinga, most of the times they do not cross paths n'abalala abaagala okusetolinga. Kugamba waliwo a lot of criss crossing. Okunoonya si kwangu ennaku zino. Oba okubeera senko si kwangu ennaku zino. Naye okufuna omukyala nga mukuluko emyaka etaano. To the level of miaka etano is not bad for as long as nga muli mu mukwano. Ne number 2 mama we tamwagala ekyo si kizibu kubanga togenda fumbirwa mama. Omwami kasaba nga ali willing to okuyimirirawo to fend for you to fight for We're you. Not tolerating, I'm tolerating his mama. Not tolerating. Oba si kyekyo most of the times mama bw'aba ayagala mutabani we. Maybe alowooza muku having a sex oba bayina obukwakulizo bwe baamuwa ensonga lwaki ne sex naekyo kizibu kubanga ayina obuzibu bw'omutima tumanyi nti sex is a vigorous act ekitegeeza bw'akola ekintu nga kyamaanyi wandibaawo obuzibu kati oyinza osanga nga mama ayina ensonga ze gamba mutabani wange baamugana okukola ebintu ebyamaanyi bw'ayagala omuwala ono era bajja kwebbirira ba having a sex naye wona having a sex omwana wange bw'anaayitirayo n'afa osanga naye aprotectinga mwana we nga ayina byaprotectinga. So ekyamaama tekyandibadde kizibu. Omwana asobola okwagazisa omuwala ono maama. Naye ate bwe kituuka ku ky'obukodo, kiki ekyakutwala mu relationship eno? Bw'oba olaba ekyo osobola can you maintain that for the rest of your life? When it comes to sex, buuza omuvubuka ono biki bye baamukugira mu ddwaliro. Because if you have a heart issue, omire eddagala lya maanyi nnyo, ekitegeeza most of the times it will make you even impotent or dysfunctional. Oyinza okusanga nga libido ye eri at maybe 0 point something.
nga it's not a normal libido lwachi kubanga atwala antidepressants atanywa eddagala lya manyi nnyo so nga talowoza ku sex nga segamanti tayagala nengo mubiri munafu kubanga anywa eddagala lya manyi asobola okusurvivinga so yogera naye otegere what the problem is nature obukodo mutere wo scenarios we andibadde a hoping to help goinzo chitwala for granted ntolokuba boyfriend wange yasoka yampanga sente so ne gwenginze na yaso ayalino kumpa sente naye osanga yetakimanyi bwatyo kati bw'omutera w'ensonga n'omugamba nti mama wange mulwadde oba njagala okusiba enviiri kati soko tekewo attempts ezo oliokugambe nti mukodo bw'abanga akugambe nti aa mitwale tano sigiri nawo naye ninawo esatu oba ninawo ebiri omanya nti willingness mweri naye ayinza okubanga tazirina so ogene ng'osoma embeera eyo naye ate kyenjagala weeteke musa eribuuza bwe mbanga nti ndi wakubeera mu mbeera eno for the rest of my life nja kusobola okujanganga nja kusobola okuyimirirawo faithfully mbeerewo naye kubanga it's very possible osobola okubanga omwagala ekikumi ku kinnaakyo era omukwano gwo nga gusobola okubeezaawo that relationship so gwe weebuuze omwagala nga bw'ali osobola okubeera naye obulamu bwo bwonna okay essimu kweziri kuba buuza kyeyagala okumanya waliwo anagamba my husband is cheating and he is expecting an illegitimate child. It is killing me inside. What can I do, Aisha? Okay, if you're talking about illegitimacy, then chitegeza oli legally married to this man. Kakati obo oli legally married to this man. Number one, oino kutoka ku the core of issues. Chichecha mutwali bwiru. Ate oyina okuba kuba abantu bangi nnyo abazijjendi nga bali mu mbeera y'emu eyo naye ng'ajja kugamba nti nga sinaba kumufumbirwa yalinayo abaana nga bana bonna nga bali mubamaama buli omu ng'alina maama waabwe so oyo otegeera nti he's a ladies man nti ne bw'ona oba ng'omufumbidde ng'akutaddeko empeta tekitegeeza nti empeta ogitadde ku busajja bwe kitegeeza asobola ogitadde ku lugalo asobola okuba ng'atambula so expect Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. Njaga kuza Hilda. Ekintu ekikwatagana ku pornography. Kujja oli okubeera nga ayagala amukozese. Ate nga ebintu ebirimu njaga okwekyokulabirako movie ya 50 Shades of Grey li so popular. Kati omwami wange yagireeta okugiraba n'ayagala okuexperiment ku bintu ebimu findings disturbing ebintu ebimu biri to me disrespectful and violent nekireeta a big contention awaka nkikola ntya ekyo sorry about that pornography abantu bagaa ne balowooza mbu ebintu ebyo biri real amanyi gaba koze sao more real life of self singa tebikola kakati ebintu ebyo buli omu Katonda yatutonda mu ngeri yanjawulo ate ne byetwagala bintu byanjawulo kakati okulaba ekintu for example oyinza okulaba omuntu mu pornography oyinza okumulaba nga agenti 1 hour nekongoka wali 2 hours nezigwa wali nga ye akyali strong akyagenda he has not yet come kati gwe ng'omwami oba omukyala n'osuubira nti awo mwami wange yandibadde wamanyiwaato ye agenda mu ddakiikabbiri nga yavuddeyo dda okitegeera kakati ne tutamanya nti ebintu bino biri filmed over a particular time oba okitegeera ate era n'eddagala lye babawa oba ebintu bye babawa okubanga basobola okusustaini nga thatdifferent bakikola mu sente sibyabuliwo naye nga bwe kituuka ku pornography pornography kintu ekyabuludde ennyamaka kubanga tubeera n'okusuubira kwa njawulo okusinga okwa bulijjo kubanga bulijjo oyinza obadde ng'onyumirwa munno mu kisenge bye mukola yes mugoinga out of your comfort zones ne mukolako ebintu eby'enjawulo naye ekintu beera nesse ku ky'osobola n'ekyotasobola era omwami bw'akulekawo nti olw'okuba oganya okuexperimentinga a certain thing manya nti waliwo ekibuuzo mu kukwagala kubanga okwagala okutufu kugobawo okutya omuntu bw'abanga akubuulidde n'akugamba nti kano twandikagezezzaako ayinza obutakagezaako nga bwe kali wali directly naye n'akikola mu kintu mu ngeri esoboka okitegeera ate naawe nga akupreparing the mind zo nitwagala tukoleko ekintu eky'enjawulo si ekintu ekiinvolving okukuba si ekintu ekiinvolving kubanga jjukira tukulidde mu culture eri reserved
ebintu ebi ebimu some of us twasokera biraba mu 50 Shades of Grey because I read both the book and the movie, so I know exactly chiche njogerako ebintu ebi abamu kufe twasoka tumanyi ba sadists mu sexual dysfunctionalities tumanyi ba sadists tumanyi bantu bangi nyo abebike byenjawula abanyumirwa sex in different ways nenga vividly okuchiraba nchene chivayo bwe chityo nenga that is violence omuntu akulide mo culture did reserved nga eyafe ya wano ebira violence kakati gwengo omuntu oyina okumanya chichi chesisobola na chichi nsobola ate no communicating amungeri ali very respectful no mugamba nti omanyi bwe chitoka ku kino ekyo kunkuba kiboko tetijja kusoboka ekyo kunsiba omuntu asobola okusiba empingu ebya bulijjo ate ebintu nebinyuma mu ngeri ya bulijjo okitegeera kubanga tewali mpingu olusi oli ayinza okukwata sikaafu yo nakusiba emikono nga ekyayagala olememuwa interruption yonna naye nga kimanyi tagenda kukola kintu kiri dangerous oba si kyekyo nga naawe akumanyi nti tasobola either to hit so much oba oyina positions zosobola nezotasobola. So ekintu kino it gets back to love and care. Omuntu gwofaako tosobola kwagala kukola bintu ebimu disrespecting. Kati akola atya? Anti kakati kyoyagala gwenga gwe omanyishi kyoyagala na kyotayagala kyosobola na kyotasobola. Kati oli ayinza okwekwasa muzamaka gannemye kubanga ono tayagala kukola. Bwe gaba gamulemye waliwo ekizibu. Ekyo si kye kizibu kyokka. Bwe gaba gamulemye ebyo mutisenge as in okwagala okutandika ebyo si kyekizibu kitegeeza abadde alakinga even hello? In love and friendship hello? And care. Okay, hello. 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 Hi, Farida. I'm good. How are you? I'm okay. Farida, I have a problem. Yenyabo. I wanted to ask. Okay, I've been dating some guy for like 3 months now. He was a very nice guy and I loved him so much. Na yeye like okay, omani na we 3 months or better before you've had some other people in your life. So when recently, like I forgot my phone somewhere and I trusted him nemba magendo jijeyo. When he went and got my phone, he's a tech guy, like alimwe into the IT. Where just simu yange ajikunga ku computer na laba bintu yange byonna laba audio zange zoneza za WhatsApp na laba video zange zonazo na linke za abantu. So now he started quarreling. Hello? Chukulira mkwana. Kati na yomba nyinyo na ngamba au kujua pado yo audio bichi kati nza na ulira mutima na eruda ni mugamba why did you check my phone? Kati mpulira ya antami no kunta makuwa ready na lindi ya unga. He doesn't have everything I want in a man. Nina ngambia let me just hold on with him, very patient. Na hii kati waya koza echo no mutima guavu deo ni ngamba first of all he'll never trust me again. Ayagala ye today wa gamba biona tuye sonyiwe today mugu tuyeze. Mpulira I don't even like mpulira again na kumpo wizibu trust issues what. Kati bana insawa kumagezi. Kare mkwa. Omchana okay. Tetwa malizo no wa illegitimate child neka tsoket malizo tuja mu winding up with her. Okay, kakati or my dear, that means that kusimu yokaradeko implicating issues kati kanzireyo kusimu na dala bantu abadating. I really don't see the reason as to why you should remain with implicating things nga you're in a relationship. Kitegeza botandika relationship nga bwena bagamba first detoxify jawo obutwa bonna gasiya yenna abadasigaddewo kafankuna ali yenna omuntu omupya gwasobola okulaba kubanga tosobola munenya it's human. Bwemba nkwagala miezi 3 is a very little time. Bwemba kebede simu yo after a year after 2 years nga abadde nawe alaba tewali tomuvaako togenda nolaba abantu abalalogamba nti yenda ekitegeeza tonneesiga. Naye ate for 3 months tosobola kumunenya nnyo lwaki kubanga we are curious in the making. Ekitegeeza bwafune simagamba hakati echansi yange okumutegeera kubanga ennaku zino tweraba mu kibuga oba ku campus. Omuntu tomanya nti oba mwana wagundi oba kumanya mpisa ze oba ki kati ekitegeeza oli bwafuna chance kutegeera gamba nti hakanso kendabe nawulira bo sweetheart nawulira yesterday night was very nice kubaleko ne video oba video oba audios oba ki okitegeera kati that information is implicating. Number one mistake was you leaving it on the phone. Kakati ate guilt eleme kufuka mu busungu kubanga ati kyendaba ono naye ayinza okunyiga kubajukira yalabye videos mwezo kuba videos ze ezili mu nudes ngo bimanye bigena masaka bwe bibanga it's in the past
this man can get over it. Era my only advice to him. Bwaba alaba ngomwalo ono amulina mu future, he can get over it. Kubanga biri byabaawo nga tanamufuna okujjako ng'ebimu ku byo bibaddewo in these 3 months. Era n'ono agamba nti ono yali yagambye tubyesonyiwe tugende maaso naye kati ate ono ye yanyiize. Anti kakati guilt eri ey'okuba olaba otya ebintu byange ebyekyama byesaagala olabe. Ne bwe tunaaba nga tuyombyemuko ne tugenda maaso ojja kubinnyanja. Kati linda tewali nsonga lwaki you should back out of it. Osobola okugiwa obudde okujjako ng'olabye nti ono yagamba kumumwa let's get over it naye ate mu bikolwa n'agenda ku maaso n'okutocharinga with that information akugamba wakola kino wakola kino then awomanya nti our relationship pains obutasoboka trust issues nyingi but give it a try. I wouldn't tell you nti back out bw'oba olaba nga ddala omwagala naye vividly otugambye si ye muntu eyalina kuyo qualities by'oyagala ekitegeeza okumwagala wali owulira ng'omuyamba oba nga you want to settle lwakuba olemedde okufuna gw'oyagala. So there is a lot surrounding your issue. Bw'oba owulira indeed you do not love this man, see you can't fight for him. If you can't fight for this relationship, get out of it. If you feel a heart to fight for it, you can still redeem it. Nyekatenda batayinza mu blackmail nga cause here some of these videos I'm sure and the audios tayinza jikosa to get back at her na kosa some of that information na jirelezina na mkeeping it out mwana esiba mu kintu naye nga omutima gwachi koye nero akubona amugamba I have your information dare leave me nkulagire ko bwere kati ticha tugambye singa tugambye nti I'm holding the at ransom nti bwoba tonjagale ngenda be releasing nayo no yamugambye tubyerabide oshitegera tusobola okubeerawo mu mukwano naye ate either way osobola okumuleka na kikola bwabanga kyekikula kye ne bw'obeera naye era time ejja tuka mufuna obutabanguko era ajja kwagala okikozesa so either way toyina kyekitaasako okay. Kati omulemu katana nnyo taba mwebale kwekomerako NTV esimu nyingi tugenda kugezaako tukwate endala nga 5 oba mukaaga okusinzira kadde akawedde nga bwe muzikuba katseketlabe Dokas agamba I have a guy who works in the UK. We have been in a relationship for 5 years, but the whole of last year I was hurt. I found my guy in a lodge with a girl. For sure I cried nenzirika nendwala nenkogga nentabuka cause of love kuba nali muwa buli kimu ate nga tutandise budget zembaga but now he's begging me. Message yakomya oba he's begging me to do what to get back. Okay, mu forgive me ngabwo bimanyi I want ngabwo bimanyi what can I do kuba nako wate anewerera okumwewerera okay chota tamusabyamwe amusabya amusonywe ne katono ndoza mwewerera oba amutisatisa something like that cha kutisa okujjako nga he has something about you shorty anti asolo chifulumia oba kuma omuntu akwewerera alinga gamanti wotadde munange nja kukola bwechiti oba will hurt you or something like that bwechiba cha ko hurtinga oba bulamu bwo then that's a police case without even any hesitation naye ate chiri kugwe kubanga ebintu bino abami abamu psychologically abami abamu bachitinga not because toba wabulishi muba te bakwagala abami and I will not say it's just in them na ye they get adrenaline oba baba balowoza I will do it and I will not get caught bye na chido chibai gambwa tusaba kulya matoke every day that is a very local saying obo chitegera obera local bo obera omusajja notandika okwogera nti tusola kulya matoke gukka oba tusola kulya obera local that is what I call it without even biting down my tongue. Naye ate boberanga you do not just fight wesange mbera kutambuzizza obo kitegeera kubanga abamu kufe tuchira byenti ova mu maka ngo mwami yali atambula ogenda kusanga nabana be bwe batyo atukwata kina kwata kiri akwata kiri ate Hildens ndoza I'm not just fighting cheating naye tekitegeeza nti omwami waba atambudde mu kitakwagala ante shitegeza ntakwagala kyensonga lwachi nachogedde ko psychologically omwami bwatambula yensonga lwachi asobola okujja comfortably natandiko kwegayirira nagamba ne dolimba desimwagala naye ate ne webuuza kikiche kya mututte oshitegeera yensonga lwachi tugamba nti it's deliberate decision okusalawo okubeera faithful oeri omuntu oba n'osalawo n'ogamba nti aa ekintu bwe kibanga tekitambula bulungi n'ono kangezeeko okumugamba nti aa kino tekitambula bulungi tukikyuseemu nsobole okubeera faithful to her
Ushitegira. Nga tujewo requisitions eza prerequisites eze dini oba ezo kubanti obuzaliranwa oba ebintu byokuzola ba and things like that. Osobola okula nosala uno gamba nti aa nze bwe njagala okutambuza obulamu bwange kubanga fena tulina choice eyo. Kakati back to our friend wamusanga mu lodge. Red handed. That is a traumatizing effect. No, on your life. Okay, whatever she had gone and through. Anti kaka tuwe njoo kuvuera, aina guasi today. Na agenda na alaba. That is a traumatizing. Tetchigenda kuva mu bwongo. Ekitegeeza you will become nagging just because of that. You will become quarrelsome. You will become. Okujja kunga wekozemu omulimu. Either you see someone to help you, na kugamba nti omanyi eno si yenkomerero, you can still love your man, babanga ddala omwagala, naye kino n'ogezaako kubanga okijja, olina kyeyambula bweyambuzi, kubanga okulaba omuntu gw'oyagala, in the act with another woman, ekitegeeza you just feel like hopelessness, you are not enough. Oh, you're rejected. By'obadde omuwa byonna bibadde tebikola makulu. Kyokka ng'oyinza osanga nti gwali naye. Taina kamunyumidwa namu. Oshitegera. That is how foolish and stupid it can be. So omusajja bwabanga akomyewo gy'oli nakugamba nti nkya kwagala. Let's make this work. Ajitwale kwa bali batuuse naye yali yawagulu bali kumbaga. Anti kakati the more disappointment for the woman. Omuntu watukira committinga na kuengaginga ne mutandika okukola embaga ekitegeeza you've communicated to your parents. Waliwo parties ezili involved apart from you. Ekitegeeza owulira okuswala. Bakuleka wote, ekitegeeza tuli mukyala. Ate n'ekirala, kyentera okugamba abantu, mostly couples, nga your partner cheated. Totwala musango n'ogweteekako. N'ogamba, either I'm not good in bed, or I'm not beautiful enough, oba saasoma kimala, oba ndi munene, siri mutonotono, nga bayagala. Akola ki naawe, bwaba takwagala akugambe nti takwagala. Okitegeera ne bwaba tanakyo kugamba nti sikwagala n'akola ensobi ng'eyo ensobi zonna zisonyiibwa. Okay, hiyo takatufuna omulala kusema hello. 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 Wanti nyabo. Kale mukwano nawe jebaleko. Sorry. Abuddeko omulala. Hello. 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 Yes, mkwano, yongeza kwa kudobozi. Kale nawe jie, bali yongeza kwa kudobozi. Hey, dante, mbosa kutaloyo. Mtino. Mtino chi. Gwoyagala mufumbo. Gwoyagala mufumbo. Naye oli mufumbo ate takufaako. Tafaayo. Kale mukwano weebale. Ndabintu byalabunga bizibu. Tuyigeko nakugambye choice. Oshaba, ebintu ebimu osalawo, you can't do the same things expecting different results. Bobanga okuyagala ekintu ekyenjawulo, ekitegeeza ogenda kukola ekintu ekyenjawulo. Now, we can learn to love, naye tuyige okwagala omuntu nga naye akwagala. Oshitegeera. Well, in rare cases, not even in rare cases, most cases, omwami ajja n'akwagala, nawe n'omwagala, and it's a mutual understanding. Naye in some cases, ojja kusanga nti buli gwe weesibako kyekiki nayogeddeko. Buli gw'oyagala, buli gw'ogoberera, ya akanya kusamba kwejjako. Bw'abanga takikoze forcefully, kulaga nti tafaayo. He doesn't care. Oshitegeera. Naye ate kiki ky'oyagala ku mwami omufumbo atakufaako.
njagalo chebuze kati njagalo tunule ne mumakage yabafaako ayinza okubanga nawo akwagala kubanga watu kido kwagala omwami watu kido kwagala omuchalo omulala ate ko kubanga byakole eno birungi nga ayagala maybe I can't even call it bonanza olusingamba kale mitima yes tujagala tujigoberere ne twala no bwongo bugende together with the heart kwa kati wano bo tunula ali kugobera omutima gwagala ono na iyo bwongo tebusoba mulaga nti ono yakufaako ono sibi ali takufaako agenda kuiwa ate ngoli dead end that is a dead end. Hello Wanji, can I speak Farida? Please, you're live on air. Talk to us. Hello. Hello. Jebaleko Farida. Kale mkwano na we jebaleko. Mwevale tu ereza. Kale. Hello, tu danae wevale tu ereza. Kale mkwano. Kale, sambia ko mkwano akade. Kakati wana ngembate nina chenebu za. Ndi mfumbo. Oli mfumbo. Ni mfumbo maze mtangu na mwani wake. Na ingo mwani wake na mtanga kale inga makapu gendi mwari mkakijala anga babiri kona baanuba. Okay. Jumi ya janga na anuba. Na ye minamu abana babiri benza teno mwani oyu. Na yeba nangwe oba mwani obo mtajia njaga. Kubanga wenjo gele ya kata inaba kata ute ya bali kala iki. Oba tiki. Kama kukumkubira kumati. Kati natoka nengi zingabu. Kubanga nalozo vati kituanga ama doctor by professional. Na yeze kukuliriza nyo programu ya mwengi. Daba kukuna kina nienda kola. Kati nengi zingabu nisabla nienda bazate vangi. Omanu ya kumawu niega ili ya bazate vangi. Na anchima. Na ngaba achatutiza. Ne waitawo mwezi gumu na mwezi zaze. Olumu akomawo, olumu takomawo. Na enze tuli mkaza yomba. Musiri kane mtunuli. Rantaba Farida. Ne uda mpe kumagezi. Kubanga ye bade mwagala. Okay. Ede chungu mikiza matage. Kulaba atlisi achuka. Nesaba mpe kumagezi. Okay. Sorry about that. Yes. Kakati. Ngatetu naba na kudivinga into that. Boba ngo ingila relationship na omu untu. Ngo maze kumanya background check. Njagala wekalidize nyaba soka checha abatwala. Ya soka na agenda. Owo kubidi na agenda. Na wazwe mmaka. So that was all kuchusa strategy yo. Mbwa nga baliba inachevale medidwa. No chimanya nga buchali. Kwa nga gamanti echi jomanyi. Chinyaga bitono. Kati ekitegeeza bobo mumanyi nti ye mwenzi. No manya nti ekyo mwenzi nja kigumira. Kubanga ogambye bwerwe ya inayo nga mukaaga. Nawe watuka ne kikulemerera nono ba noddayo mbazadde najja na kwegayirira. Ekitegeeza ayagala owa waka. Ya ayagala kati ekitegeeza ne bw'okomawo omanya nti nze ngenda kubeera wa waka. Kubanga ogwo muze sigwe muze ogukyuka embagirawo. Nti agenda kulekerawo. Okujja konge sente zaba watacha azidina obanga yemwe nyiye kuba mutima ate aka mpumule ate era echo chitwala kusala wonga kunene nnyo obwenzi siche chintu cho malagalika ngolugo yenoga mantolo sigenda kudda mukulwambala cha bulumi nnyo eri abachikola baba sacrifice nze bingi shidinga kulia tosola kumalagalekera okulia nokusiba kuba kuzibu kakati no muntu ono bwati obwe bulumi bwayitiramo naye bwotula naye nakugamba nti nkwagala nalaba obuzibu bwe na admitting anaga nti nina obuzibu okitegeera bulwensanga oweberedde ne mpulyanga nsisa omutima bwensanga owakabina akanene nensanga nga nsisa omutima naye nga sigamba nti sikwagala naye ngenda kukyusa okukyuka tekugenda kubeerawo mangu naye mpola ngenda kukyusa okitegeera omuntu bw'acknowledging obuzibu bwe gy'oli omanya nti anjagala nzisaamu ekitiibwa naye bw'abeera ono owokuba bakukubidde essimu abawala bakuvuma bw'okomawo n'omugamba nti n'abakazi bo bankubidde golwaki wakutte essimu zaabwe ye lwaki wamuzzeemu bw'otyo omuntu adefending abeebweru okusinga gwe nga omukyala we olina okwebuuza ebibuuzo bingi nnyo kubanga omuntu yenna ayinza okugamba nti nze mukyala wange tomukwatako togezaako ekitegeeza kuti obwola kye twayogerako last week bw'abanga asobola essimu zoba zifuna zitya mu ssimu ye oba si kyekyo yazibawa
obasu chicho bakulonde bakulondola mumvu miragende eh naye ato omuntu akwagala akuprotectinga it goes hand in hand with security and safety era akugamba nti nino omuchale waka na yeke ndi wulira nti ekigambo chi crossings chize ku muchala wa waka manya nti goli webbali ochitegera omanya nti kafan kunaliwe emizanyo jita jireta kugwe ochitegera naye ate webuze o aina ya abana abalala does he go live obulwadde bwanabo kuletera n'abana bababiri boolina ne bakola ki kishenjagala kutangaza mbeera zinozo nazo nabwo otuuka okusalawo omanye nti okusalawo kuli mikono gyo kubanga nze nganze sobola kugamba nti kati gwe situka mu maka ago ogende naye njagala olabe kiki osobola na kiki otasobola oba sisobola kugamba nti agwe beera awuguma tokola ki njagala omuntu n'oguma oba njagala omuntu n'osalawo kyonna kyosazeewo ng'omaze okutegeera amazima agakirimu kyonna kyonna nga bwe kiri naye omwami wo bwanga abeebweru bakubira esimu ekitegeeza waliwo ekitategeerekeka waliwo obujoozi ate takukuuma gwe nga mukyala we okay. Webale nnyo dokita ndoozo owulidde katufune essimu endala hello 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 okay tufune omulala hello Hello. Wanji nyabo. Ginyabo jebale. Kale mkwana nawe jebaleko. Kale kakati. Oliwa. Mwemaba NTV. Ginyabo. Kakati. Zende mchala mkwana. Ginyabo. Mbade. Hello. Tukuli na mkwano yogera. Yogera. Tukendeze kade. Kakati. Onino mwami wange kalanjagala nnyo naye mukubanga njagala nnyo omwami oyo alisobo alinsye muntu atasobola kutwalako out naye nga buli kimu akolaki akikuwa buli kimu akikuwa nga buli kimu akikuwa nasooka nenkiteekawo ninamba kanze kamwetwaenga natutesera nenkubira nga nkoze nyetamidda nenkirekawo omukwano gwose eva kubeera gwa ku buliri okuliisa obbowa linge naye ng'ate mwagala nnyo naye ye muntu atasobola kukwata kyokoze eki ky'omugambye yadde kijjukira naye ng'ate wano mukulaga akulaga nti afaayo nnyo ogamba hale bw'ogaa tasobola kukwata ky'omugambye otegeeza ki okukwata kyemugambye nga bwona oba mukwano gama munnange kino tukikoleko bwe tuti akoolumwe oba nange nfiirayo akaddo ntusuuleko surprise tugendeko out tinebwebeera shop nze bwe mutwala nimibanyi naye ate ye talina lunaku lwalyekuma oba abeera bize kubeera bize kubanga ye muntu ateera ewaka n'akomawo bulungi nnyo tasusa sawa bbiri ye kugamba omukwano gwe bamuntu gubeerira kakati twogera nnyo oluusi ku nkuzibwa y'omuntu kati ate bwebamutwala anyumirwa anti bwebamutwala anyumirwa kakati olina okutegeera bana etutegeera oba onaakoleka bajeti ka out akamwambame kati zino zireete nja kutwalanga ne bwatazimugjako nti za out naafuna engeri gyazimugjamu naye n'amanya nti mu wiiki tujjafunayo olunaku olumu wakiri tugende tunyweko kashaayi tugende azini gwo bajeti omuplaningire kubanga ebintu bino maybe yakulata biraba maybe ewaka si bwe byali ekikula kyali kyanjawulo and maybe gwe gye wakulira kyali kyanjawulo ng'olaba abantu bagenda ku out abantu bagenda babikola kati ayinza okuba ne wano mu kukwana maybe nga yabikolako n'ogamba nti kakati kirabika tujja bikolanga naye ate olwamala okufuna n'atereera bewa good boy we tugamba n'atereera n'amanya nti ono kati tuli waka ate nga naye amwagala ebyaddala akomawo nga bukyali omukyalo omulala bwabanga awuliriza phone call ena jagamba kati oya complaining ki afe bajja 10 je ba tubalakomaka kumacha kuchusa oba takomawo okitegeera oba mwenzi oba ki omuntu adda sawa bbiri adda kati kyenjagala mukwano gwange njagala otunuulire all the good things omwami ono by'omulabamu obiwandiika ojja kulaba the list is endless akuwa security akulabirira akusamu ekitiibwa akomawo nga bukyali akwagala on top of all that njagala otunuulire I want you to be grateful for the good
Kati bwotu nulire eno kusaide yo kuba nti tetugenda out echo chechizibu echitone nnyo obo chitegera echo kubowa chechizibu echitone nnyo. Would you ever wish to switch nogena na omusajja nga tabowanga kutwala out na yenga mwenzi takuwa budde takuwa security takulabidida takuagala? You would never wish for that. Kati buli wetu tunulira ebibi abalala bye bayitamu omala no manya no gama nti mukama webale. At least ndiko wendi, jeni, wendi, ngezeko kuimprovinga. Na yate nimechite kamu nyoma anyiga, ititide, force, ititide. Omuntu ono bobango ochimugambi, abasajja tebagala nnyo kubera nagged. Omuga, tugende out ngochifude mbozi. O shitagere, omala no chivako, no manyanti, buwana abayo afrigo, nja mwoga manti, tugende. Mwoga manti, nina wakasente wano. Nibwe kabaka chai yeka. Nibwe kabanga tu you're not so sure na inga omanya ina sente omugamba nti kubanga obuzibu bwe winzo kubanga si spending na inga obuzibu bwe initiative eyo kugamba nti kamutu aliko out nga tekiri mu tekimuli mu mumuti nenga atebo omugamba tugende ajja bo omugamba nti ninawe mitwale ebiji tugende tunyoyo kachayi baka mutwalo baka 155 ne mugendo ogenda okulaba omuntu bwatu ogenda okulaba olutuka yagaba bakuweyo ku nkoko ugamba nti bampe okitegeera ogenda okulanga naye anyenyeza muko ogenda okulaba nga anyumiddwa kati tegeera munno naye weebalize Katonda ebirungi ebyo byolina kubanga si bangi nnyo ababirina kati njagala from a point of gratitude omutunuulire omusiime oyige n'okumusiima ate ogezeko mu introducing akimwebwe ebintu ebipya ebyo naye nga sigamba nti omusibamu omugwana omusika mugambe mu mukwano mugambe nti tujja genda kendo tujja genda ne bwatwala ebbanga nga tabiyiga bw'otuuka ku byekisenge omugambe nti tukyuseeko tukole kino mukaseera akayinza okukikola oba ayinza ogamba nti naye naawe ebyo naawe byakwegira nnyo akadde kagendakatiggwako essimu nzuulira zikyavuga naye session eno tujja kubeera nayo as long as ebibuuzo bikyaliwo tujja kuba tukiposhe nga at least every after 1 week. Hilda tu umalirizo mchalo, no? Ya gambi, my husband is cheating. Minor illegitimate and he child. Is expecting an illegitimate child. And it is killing me inside. What can I do? Echo techisobola kujja mu maka. Kubanga tukirabye nnyo. Sibye ebintu ebimu byetulabira kubalala. Tuyige. Ntina fulumu bisobola okubeera mu nju yaffe oba bisobola okubeera ku mulyango gwaffe nga bikonkona mulimu olugamba nti today is you tomorrow it could be me okitegeera naye nga omwami bwabanga afunye omukyala ebweru afunyeyo omwana ali ebweru ali innocent n'omukyala eri ebweru ali innocent omwami ye yatandikawo ekyo kati ekitegeeza in your heart of hearts olina okwebuuza omwami ono ddala omwagala bw'obanga omwagala ensonga lwaki kikuluma lwakuba omwagala osobola okutuula naye ne mwogera n'omanya engeri gy'agenda okukwasaganyamu bali is he taking on a second wife bino okubeera clear oba yali nsobi ng'agenda kukikutula asigale ng'abalabirira okitegeera kati omwami ono olina okumubuuza ebibuuzo ebiri very clear nga tomulaga nti nkukyaye sikwetaaga ate wafunyeyo omwana omulala nti mugambe nti okuva wano tulagawa twala mukyala wakubiri omanye nti nze waliwo abantu abamu abajja ne bagamba nti nze bwabaleeta omukyala wokubiri nze nvaawo omanye kiki osobola na kiki otasobola oba ono kati omuleese wanaayitawo emyaka emeka nendaba n'omulala oleeta omulala kubanga era oba ojja kisuubira ekyamufunyisa owookubiri tekisobola kuba nga kiggwereddeawo ayinza okufunayo waliwo possibility nti ayinza okufunayo kati gwe wesotinge nga bukyali naye ng'obuuza ebibuuzo biri clear ate mu bukkakkamu okitegeera bw'omubuuza ensonga lwaki yagenze ebweru ensonga lwaki abantu abamu tebasobola big handling mu bukkakkamu ne basalawo bajje eri ba life coach oba ne bajja ne balaba kansula n'asobola okuba nga ayatuukiriza ensonga ze nga tatya judgment agamba nti ensonga bw'eti ne bw'eti ye yantwalayo omwana mufunye saagala mukyala oyo kubeera nti mukyala wange ngenda kusigala nga mulabirira naye omukyala wange ayinza okunzikiriza nti guli muzaayi omusaayi gwange nina otwala omwana oyo mu kika ky'ewaffe naye bamulabeko kubanga omwana oyo yali innocent ate togamba abakyala kyetukola ennyo ensobi agamba nti okukutalako omukwano gw'abali kankwate omwana oyo muleete eka mu mateeka si kituufu omwana tasobola mwawula na maama we ng'akyali muto okitegeera even psychologically omwana ono agenda kubeera tortured omwana ono can only cross over to this home nga ali of age asobola okwogera kyayagala asobola okwogera nga bamutulugunyiza asobola nga muntu mukulu okitegeera era omuntu bw'abanga ayagala okusneakinga
togenda mweti komuteke munsawo otambule na ibuliwa aja kusniki ngadde baba achayagale chiri edi era chi aja kusigala nga agenze eri kati gwe kushoyino kola kwe wa mirembe ngo mchala omanyo ba maintaining amakago okay amauli ya gesa nyige mfinyi batongedde okenda chika so esimu zizo zichavuga mukube hello hello wanji mama wasizote nyawo nasize bulungi wasizote bulungi Jevan Samariam. Yes, Mariam. If you're an option in someone's life, never make them a priority. Babanga alowooza I can do away with you naye nga gwokuta okwati didde olukuli olikuli ofiira kuli olumye totoyagala kuva werumya weka kakati ekitegeeza olina okudda mu position you withdraw no damn position eyokusala ono gamanti naye ddala kino kina gye kindaza omuntu ono anjagala omuntu ono anfaako okitegeera ate sigambye nti aa buli akwagala akulaga nti afaayo nti oyo gw'olina okugenda naye naffe tulina qualities ng'abantu olina qualities gy'oyinza okugamba nti aa nze oba ggwanga oba ki waliwo ebintu ebyo qualities ndowooza tulifuna program netuziddamu qualities abantu ennyo ze batunuulira nawe opimepimemu omuntu bwabanga alina above average 60-70 muwe chance Baba nga ina below average as in galimo 30 galimo 30 guno toyambuka muchenda oyo hey. chenda to oyinza obutamufuna ne 10 neda ngamba gono waba ina 30 ekitwala muchenda omwagale nnyo chenda 95 chenda ate yenga akulabira mu 20 kati njagala tutunulie proportions zino yo mulabira muchenda yakulabira mu 20 kitegeza according to him you below average yensongala chitakuwa budde ichintu shota yagala bana ifena fena bintu bino tubiisemu omuntu gwota yagala okumuwa obudde luba lutalo omuwa obudde nga toyira kyakola ngoli awo gamba bange ndagende ndabe muvi n'ogamba nti ah ne kangende kamagambe ate gwamuyita n'omuyita n'ogamba kangende na kati ekitegeeza omuntu naawe wabanga kikoze nga takuwadde budde manya nti ku list of priorities oli wansi okujjako ng'atudde wansi nakunyonyola nakugamba omulimu gwange si mwangu tegumpa budde nakunyonyola awo banakugamba nti business yange omuntu akunyonyodde ekintu asinga omuntu atakunyonyodde oli bwakola ekintu ng'olaba bula byakikola manya nti emabega waakyo waliwo ate omuntu waba takuwa budde manya nti alina gwawo obudde Hello? Wanji? Hello? Hello, Nyabo. Hello? Hello, Nyabo. Hello, Nyabo. Hello, Kali na weje bariko. Ola nti abachala waka yuwa kubi. Kati, inze, ni mkaza aludeo kale ukuzara makae. Miaka emeka? Miaka angesa. So, nalia umukazi waba wange na nchendi kile bifana ni? Would you know this man is a family man? Olira. Kakolira mkwani. Nemubuza bulungi nti no oyo omukazi oyagala mubeere wamu oba oyagala kubeera nange. Nangamba ayagala kubeera naye oyo omukazi mutayagala muveeko yali desperate. Sitegedde exactly. Tutegedde ekibuzo kye nyingi. Obali mufumbo ddala nono. Ati ngono ya string. Elina sibitegedde exactly. Okay. Kozi kindabikidde okuba nti omwami yalinayo amaka amalala. Kubanga jukira message yajja yamugamba nti do you know that this man is a family man? Naye ate ono atugambye nti yalwawoko okuzaala. So tetutegedde whether omukyala oli yeyasooka. Kati ono yamala n'ambuuza yagala kubeera nangu banooli. N'amugamba yagala kubeera n'ooli. Amaze okukola choice. Ate olabika osawuninga ng'omwana omuto.
Tetukubuza miaka jo na yo soundinga ngomwana omuto ate n'ekirala ekyobutazaala tekirisa musajja mukyala bwabanga amwagala ekyobutazaala mangu yandifuddeyo nnyo okugenda mu ddwaliro ne yeebuuza kikiyambe nina obuzibu oba gwe alina obuzibu tukitetenkanyiza tutya naye ate bw'aba akugambye vividly njagala kubeera n'omukyala oli ekitegeeza ekigendererwa kyakubeera n'abakyala babiri kati gwe weebuuze osobola okufumba ne mujjawo osobola okubeerawo ng'oli gy'ali oba bw'obanga ogamba nti anze sobola kufumba na mukyala mulala then olina okwesootinga kubanga yakubulidde amazima ayagala kubeera asiga ayagala musigazanga mukyala we so kitegeeza okusalawo era kudda mu mikono gyo. Okay. Ali ku simu. Hello. Yes, Sebo. Kale Sebo nawe je baleko. Hey. Nsikubye mbadde nkubye ya NTV ate yandizamu. Oli ku NTV? Oliko NTV Sebo? Hey, kati baddamu mulala. Ah, gwe yogera ekizibu kyo. Okay. Kakati. Nina omukyala. Soko kendeze ku ddoboozi lya TV. Kendeze ddoboozi lya TV. Okay, kanjibili. Oyina omukyala? Omukyala wange mwagala. Naye kakati ekimuntamye kuyomba muyombi. Buli lwayomba mpira ng'omutima gwe gugenda wala nnyo. Ayombera ki? Kati mumpa ma... Aye, nakatu akatono. Kwega kichara babu aiza ayomba na ayomba na na atamya maka mumpa magezi. Okay. Abachara tu abagamba lesenga ya abagamba okuyomba wetu obola weka na dalo musongo bo oba we mala mwe chitibwa ate omwami tayagala kubira wali mchala ayomba era ninchi bagamba ko lumu wano ne mu bible bachi wandiko kwera no mchala ayomba wachiro bela mudungu obo bela waguluka soli yake nyumba abo baba kubira na yimu njo ate gwebera mukasonda toina kubira na ye kakati omuchalo na ayomba kankubire nebo banga bakuwadde ensonge eri awo mu glass ntikati tandiko kuyombera echo oshitegeera wekyobola wekka okuyomba omuntu alina amagezi alina obwongo bw'omutuuza wansi n'omugamba nti aa jo stocks wazilesaawo naye ate bw'ozisuulaawo oshitegeera tekiba kirungi nakulaga wali washing basket wakiriwo bw'oba ozigyemu jjukirako ekyolumu nsobola okuyambako n'enzijjawo naye jjukirako oshitegeera ate tulonde entalo zaffe bananga waliwo abalwanira buli kimu n'ayombera buli kimu oshitegeera oba omwami atadde amagulu ku mmeeza ngalioka kakati amagulu ogawandise kati okoze eki nagajjayonaga oba ayingize engatto waliwo abaami nga ye ekyokujjamu engatto kyagaana era omumanya n'ogamba nti oyo tujja kkanya kusiimuula naye engatto ze buli wayingira nazo bweswi ng'ayitawo nazo okitegeera bw'amala okulya ate waliwo ebintu ebyo nga tutendekeddwa okubanga sina bugumiikiriza naye okuba nti twetetenkanya mami asudde stokisi soani esigadde wali ng'omukyala mulimu gwe okubanga oyonja awako banga otereeza awaka okujjako ng'ekisinga okuyombya kiri ku mwami for example takufaako era tongulirangayo olugoye era buli valentine wetuuka n'oyogera ku lugoye budu Christmas wetuukaera n'oyogera ku lugoye naye nga for the past 5 years wayomba naye nga olugoye terujjanga kakati webuze bwenayomba kati lunava mu bbanga ne rujja luze kubona yetegeze kulugula ku mwaka gwa mukaga ayinza nokuba ebyokulugula si byaliko oba okitegeera naye ate nga osanga akola ebirala ebirungi bingi akuwa emmere ye akola ki ezenkati gwe kyokola fissa kuzaakameezi ogulaolugoyenaye waliwo nze njagala agenda alugule alundeeteri kubanga olabye mukyotibahu oba olabye neighborho bana tuleme ku boringa bintu byabalala kubireeta mu byaffe naye nga omukyala omuyombi ofuuka nagging ofuuka ekintu kya omuntu kyayagala okuddukaagamba kanindeko kajja mwana wakiri ntuule nsome ku mpapula z'amawulire oba nnywe caayi oba kangende nkyaliyeko nakatuddeyo gy'asangira ebizibu n'agwa mu mukwano n'omuntu omulala oba kangendeko ka wedding meeting ogenda okulaba nga tayagala bana tufuule amaka gaffe ekintu ekyegombebwa ng'omuntu ayagala okkomawo otuuse bagamba nti ez'emmere nno tezaamaze ku mmeeza walisewo sente mmeka naye olusasitude briefcase ku mulimu bamuyombeseza boosi yafuuse boosi omuntu mujjanjaba omutima muwooye wooye tuulako naye omuwa katunda oba you can even initiate sex you can even mulage nti nkufaako okusinga ebintu byompa oba ebintu ebirala byose byokola
Netulonde entalo zaffe. Ndoza simu ajikubye nga madamu wali yao. Eee, bwabanga wali bena abachala tuligo kulonde entalo waliwo ebintu ebinje tubita ina kutulwanya. Nena mwatete mtu nyiza kubanga patugaite tuyomba. Hello? Hello. Wanji sebo. Hello. Wanji? Hello. Hello sebo. Tufuna mlala. Hello. Bokuwe simu kaendeze to Bosco TV. Hello. Hello. Wanji nyabo. Wasizotia nanyabo. Twasize bulungi wasizotia. Hello. Twasize bulungi wasizotia. Bulungi nyabo. Mm. Kakati nkubye wano ku NTV. Oli ku NTV. Kakati nze njagala kubuza. Mm. Ni nyina boyfriend wange. Mm. Hello. Oyina boyfriend wo yes. Ye na ye. Kaling aliyawo ye tategere kuka takulaga nti akwagala naye nga ate ye ye yakukwana kwegamba biri awo nga bibuzabuza kati nganze mugenderako mugenderako ne mugamba kati oba wali tonjagala lwaki wankwana nagamba nkwagala kati nali nkyali awo wanji wali okyali awo avuddeko tasobodde sizi. Hello. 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 Wanji sebo. Mwasize mtia banange. Twasize bulungi ategwe. Mwembale kuweleza. Kale sebo. Bampita Daniel rumu. Yes Daniel. Ngambera mukono. Mm. Nino mchala wange. Mm. Na yakasera kawerako. Bwe nasokerako. Na yesi zimu inako chilichimu. Mm. Bwatuka mbulili. Isawe yoko webaka. Mm. Yagenda muduka nagule mpale ya jini ya yambala jidina sati moye isanyo limbuze no nye chokola chimbuze wamubuza kenso nga luacha ajambala luacha ajambala jini. Okay, avuddeko. Nendo uza kenso nga so msegi ya zigalao tuwa mbade nabaji wanonga bama semi yaka emiezi kumi, mwaka gumushitundu, teriya nigamune, abamu basura kuchitanda chechimu, neyo oneri, no oneri. Nanti kakati, chitegeza, mumbera bwezi cho, wabirao pati emu, obo omuntu omu. Gwechatula nuliso kubo omugongo, na kubamu na omugongo, basi cho, oline bwagezako, ne bwagezako. Na ye, bobanga uchikolo omwami, obo omusindisewa. Obanga mugami ntigende bweru. Wekose weko mao wanongo kose. Mm. Nogena muduka. Nogule mpale ya jini. Ngojuguze papa sili nga naiti yo. Nga naiti yo. Nga nagewe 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 nagewe. Enaku zina bantu wambale mpale mabuliko ungu wanga. Wakusi kapsisi wewe mtini mbuwa. Walo jini nga patra. Akwata kwa chisambi. Nene ya bike kumene. Mpamvu, eri tight, eri kuli. Nebo akwata nebo agama antika kuchuse konga wewasi. Taina watandikira. Bana angenida. Echo chukula ganti ya kole choice ye. Oba decision ye. Ye kwe kusala wokwe. Echitegeza. Bobanga. Yeah, aitoko kubanga ine nsonga rachi ya chukula. Rakuona tatuboli de. Aita tufunye na chance kwa mchari. Nsonga yo jetu agalo kutegira. Ya nsonga rachi wanti tubawe namba yesimu. Tubawe namba yesimu. Neba sobulo kuba. Atono sobulo kujano mwagalu wawu. Mm. Na sobulo kutubuli ya mazima. Chichiche njini. Bwechiba cha kugonjolwa ne chigonjolwa. Bobanga ye ahuli la bugatu wa agalo kuwela for the rest of his life. Era netufuni dagala. How to go about it. Mm. So bobango liye yo tofa na chizibu weka. Mm. Bobango otido okwogera ne munno waliwo nomugamba nti lwaki waguze jini ng'otya n'okimubuuza ng'ono agenda mbakyala okumala omwaka mulala mu bazadde so bwe tubawe namba kuba kola appointment tusisinkane tuwogere ate oluusi jangu ne munno kuba kiyamba side zombi ne bazoolereza kiyamba nnyo. Okay, akadde katuweddeko mwebale nnyo okubeera bakumeekereza ebibuuzo ndooza mbiweereza eri ku 6565 tujja kuba tuwongera nate okutangaza musibe bulungi. Mbade ni Bahati Hilda. Simu ya 80 5 15 11 11 0757 117 117. Tudemu na te encha. Bye bye.